Mugamba mutya mwe nabali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugere maaso n'ogyegattako n'ekirala likinga video kigenda kuba kirungi nnyo kati olunaku lwaleero njagadde tutunulire ku nsonga yaffe y'ensujju gikolamu juice. Ensujju gikolamu juice. Juice oyo nno mulungi nnyo, juice mulungi nnyo mu kujjanjaba endwadde era nga mukitegeera nti bannange ennaku zino abantu olwadde bayita obwa sukaali bubasumbuwa. Sukaali pressure bibasumbuwa nnyo. Kakati nkuleetedde juice ono ow'ensujju mulungi nnyo mu kukakkanya sukaali. Juice w'ensujju mulungi nnyo, gitunuulire bulungi nga bwendi mugikola, enkola gy'olina omukolamu mukolere muzaddewo waba alina sukaali, omukolere daddiwo mamiwo waba balina sukaali, mubakolere juice oyo mulungi nnyo akakkanya bulungi sukaali. Oba gwamulinayo nnyini osobola ogyekolera just ofuna ensujju butundibwa oba tosobola tuwazirima nga tozirina bazitunda mu katale bulungi nnyo gye ziri. Genda ofunayo ensujju bulungi ogikole nga bwolaba oti owateko, osooka bulungi nnyo gyozaako bulungi nnyo, gyozeeko bulungi. Oba olina amazzi agabuguma osobola okusooka n'ogyozaako n'amazzi agabuguma kungulu obuwuka bube nga bufa, kuba jjukira obeera ogenda giwaata ate obeera ogenda gikuba oginywe nga mbisi, teba yakufumba. Kati bw'omala ogyoza bulungi gisale mu makkati nga bw'olabye, owaate osaleko akatundu nga bw'okalaba oba kapiisi, otandika okukasalaasala ng'omaze okukawaata bulungi, tandika okukasalaasala ng'okateeka mu blender. Okitegeera? Kasaleesale ng'okateeka mu blender. Nkugambye nungi nnyo mu kukakkanya sukaali bulungi nnyo. Osobola ogikozesa blender zaffe zino nnafu, nga omanyi nti blender ez'ebbeeyi zinnungi ate nga omanyi akasente mu mbeera yaffe. Kati oyinza okuba olina akablender ko katintini, kirungi okozese akantu ako kolaba kendi mu kukozesa. Gikole bw'otyo. Oba tokalina kozesa akambe, naye salaasala obuntu nga butini nnyo kuba ekaluba. Kati onagisala nga gagundi ganene, blender weenaaba ennafu ejja kwonooneka. Nga bwe mukimanyi nti blender ze tusinga okuba nazo tulina ezo ezisookebwako kuba blender za bbeeyi, naye tuba n'ezo ezisookebwako mitwalo 10, 17, 5 ze tuba nazo. Blender y'emitwalo 5 tegulika, 5 amitwalo 3 ezo nzibu. Gy'osobola okusaamu gundi eyo nga nnene n'ogikuba neggwawo. Kati oba olina blender bwetyo nga nnafunafu, busaleesale nga butini obusuulemu, oba obuyiseko ako ebadde nkozesa. W'omala genda omukube bulungi, teekamu otuzzi tutono nga tonnakuba, teekamu otuzzi tutono, oluvannyuma ogikube nga bwentyo bwe mukubye ndowooza omulaba. Kati bw'omala funa egiraasi oba akakopo omuyiwemu, otandika omusengejja bulungi nnyo. Funa akasengejja omusengejje bulungi nnyo ng'agenda wansi mu giraasi oba mu kakopo. Nkugambye juice oyo mulungi nnyo ku gwe omulwadde wa sukaali. Abeera agenda kukakkanya bulungi nnyo nga bw'okitegeera. Juice w'ensujju mulungi nnyo. Osobola omukuba yekka n'omunywa yekka talina buzibu. Oba basobola okugattiramu akatunda, ekyo basobola okugattiramu ekintu kyonna mu juice oyo, nga bamukuba mu blender. Ogattamu ensujju n'ogattamu n'obutunda nga 3, 2, ne bakubira juice n'okanywa nga temuli sukaali. Okitegeera? Toteekamu sukaali kanywerewo. Mulungi nnyo ku nsonga ya sukaali mu kukakkanya sukaali. Era bw'oba omunywa toteekamu sukaali nga bw'okimanyi nti abasukaali tebabakkiriza kukozesa nnyo sukaali. Kali ne juice oyo ow'ensujju toteekamu sukaali, munywerewo nga bw'okalaba kaako. Ofunira obudde funa ensujju ogikubemu juice onyweko. Bw'otyo nkugambye osobola ogattamu ebintu ebirala mu juice oyo. Osobola okuddira ensujju n'ogattamu obutunda, n'ogattamu ekintu ekirala kyonna n'okuba mu blender, n'okuteera mu kagiraasi n'onywa nga w'omulaba yuuyo abeera wa yellow bw'atyo bw'afaanana. Nkugambye oteekamu ku tuzzi otutonotono nga tonnakuba. Okitegeera? Oteekamu otuzzi tonotono. Yuuyo ndi mu kunywako nga bw'olaba. Testi waayo si mubi
kalimu akawoomera akatini agatta bibiri kalinga akawoomera kawa bwatyo naye nga si mubi, mulungi nnyo mu kujjanjaba, mu kutereeza, mu kukakkanya sukaali oyo w'oba olina. Bwe kityo bwe kiri. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti gyegatteko bingi ojja kuba ofuna. Mbaagala nnyo mubeere bulungi, mweraba.